ababade baloza ndise bagalageze kuzuno wano ababade baloza ndise bagalageze basera galabandi nyo mujya gena maso ngambalaba ngo muzungu mwebogera teruzanyide okusinzira ku ndoza zaba basoma naye nga batuusa ebirowoozo by'abantu kyekimpa amaanyi olunaku lwaleero basemanemanyabo so nga tusibula omusajja oyo njagadde tumutunuulire butunuulizi tumukopeko ebyo ebirungi ebyo ebyamusobako apya abaliwo okulongoosa ate ebyo byasoba kusera gale yatusooka omolyawo tunabatutambudde bulungi n'abaana banaatugirira nabo bajja kutereeza tebye tutasobodde kutereeza naye yatuwa confidence yatuwa okwekiririzamu ekintu ekirala kyetugenda okujjukira kunasa ntegesebagala nti abadde mukulembeze atalowooza nti ye yekka yalina okubeerawo tumanyi ng'abantu tuba n'obunafu bwaffe naye mwena mujjukire nti oluvannyuma lw'okulemesebwa Haji Ntegesebagala yayongera ekigambo nti Haji alagidde nga talagira ku lulwe naye ng'alagira ku lw'abantu era mwena mukimanyi nti Haji yafudde alagidde Haji ebintu byonna byonna byakoze mwenakoze esembayo yakatukirize basero ne banyabo nti tebadde nsobi Haji yalina okusowagana ne bannakampala waliwo bannakampala webaatuuka nga tebamutegeera bulungi naye fena tukikaanye tine bannabo abasinga webatiisatiisa obaolyao ne batuusa obutakwatagana n'abantu okutiisibwatiisibwa okunyingirizibwa ate nga n'emyaka naye nebaza katonda nti Haji bwe yalabye nti emabegawe ainspiring era aleese abavubuka envumulo okuva mu ghetto naye gye yava n'agamba sobola kuva ku nsi kuno nga sirambise eggwanga kituufu Haji afudde wa People Power nga wa National Unity Platform badde nga ntera okuwuliziganya ne Haji Ssebagala Haji nze abadde mukwano gwange ng'omuntu nga tuwuliziganya ng'abantu nga nsomesa ng'omuntu nga ndiraba mu kifaananyi kye emirundi mingi naye Haji tubadde nga twogera nga lwe nasembyeyo okwogera naye ku ssimu yabadde ayogeza maanyi muganda wange nasa akyogeddeko Haji yankyalirako olumwe magere naye nemugamba Haji ekuba tuyigiriza okubeera sitakoni okwogera amazima kati nawe njagala nga kugambe netula netwogeramu ne Haji Haji n'agamba mwana wange mulezi bakandide kibona ne bano bonna mpulira tewali alina pulaani ya ghetto mwanzi lwenjiina lwaki lwaki sinfuna omukisa nenkwata kaadi okusooka ne mutegeeza nti sinze nsalawo naye nga taata wange nga mukwano gwange era ne mugamba naye Haji nga ndaba okoye ebigambo byenyini bye nakozesa kuba bwe tubadde ne Haji Ssebagala ffe nga tudda mululimi lwaffe olwa ghetto naye mugamba Haji nga ndaba okoye bano abantu balaba esimbyewo tosobola kubawa amagezi n'obaluŋŋamya n'okulira mwabo n'okuvaayo okuyiniryamu ndaba bano abantu abamu baali obulyawo balingo tebali sente bulungi eyo yali ndowooza ye naye obaolyawo katonda yalina ekigendererwa Haji n'alwala nga akakiiko akekenenya ababagenda okwesimbayo kakyagenda maaso n'emirimu gyako era Haji n'atasobola kujja kukubibwamu ntooki akakiiko kasalawo nga bwe kaali kasazeewo era omuwanguzi mwaka akakiiko yabaayo yali imamu wa paliyamenti Haji Latifu Ssebagala naye era mwena nga bwe mwamanya olw'ensonga ze tutagendagendamu ku mukolo guno Haji Latifu n'aba mu lwokaano olwo era Haji Ssebagala n'agamba no kirabika nze mbadde nyina okujja n'esimbewo saasobola kumva ekinga luli naye era nga muganda wange bw'agambye nti nedda Haji yangamba ku ssimu nti akakiiko kagoberera amazima omuntu omba yeesimbyewo nga mpaka paliyamenti ne bamulonda
bwabamu tebajjayo bujingu batalonda baliddamu buto era akakiiko kali posi okulangira obuto abaagala okwesimbawo ne badda ne beesimbawo buto ne beewandiisa Haji nakuba essimu n'agamba waakiri bambeekingire ku Zoom kubanga yayina okukkiriza mutima gwe yagenda kubeera naffe agenda kuwona era nga bamanyi Katonda bw'alikola mu kubeekinga okwo ate yewavu otuka omukyala ewanguli ebisigadde maaliraba ekyo baganda bange kyegeza nti Haji yagaana okugivinga app oyinza obutakkiriziganya mu bintu ebimu naagi sebagala ne tukkirize nti yali musajja mulwanyi tukkirize nti yatugula amaaso tukkirize nti yatuwa omukisa nga bw'ozaala omwana n'omusomesa byonna n'otuuka ekiseera nga mudda mu dibeeti n'omwana wo n'agamba taatawana ebiru 17 obadde mutuufu naye esatu obadde mukyamu yeyo haagi sebagala eyatuwa confidence nange yansobozeseza okuyimirira maaso gamwe eryo njaga kumaliza baganda bange nga mbasongera ku Haji kyabadde tusobole okuba nti bwe tumusibula olwaleero n'ebigambo bye tumugera nga tumusibula olwaleero bireme kukoma kuffe ffekka abali wana bamusibula bireme kukoma kuffe ffekka abafuna omukisa okumumanya abafuna omukisa okubeera mikwano gye n'ebigende ku abo bonna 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 omusajja omugezigezi omu yagamba I can see clearly because I stand on the shoulders of the giants that came before us olunaku lwaleero nsobola okwogera ebigambo bino nga nekkiririzaamu kubanga waaliyo omusajja gwe bayita nasantege sebagala eyavali wansi gye bakasuubira n'akikuba n'akimalayo ekyo kitegeeza basiba ne bannyabo nti singa twekkiririzaamu nga sebagala bwe yatuyigiriza tusobola okufuuka ekyo kye twagala okubeera n'abantu ne tubanya inspiring okufuuka ekyo kye baagala okubeera kati kuba omugenzi nasantege sebagala sabamalirize nga mbasindikira obubaka mu abantu bamirundi esatu okusookera ddala mu abavubuka abali eyo bw'oba ng'obadde okyenyooma bw'oba ng'obadde okyebuusabuusa tunula ku bulamu bwa nasa ntege sebagala otunule naffe ebibala bye omanye nti bw'obwebuusabuusa bw'obwenyooma oba otuliddemu olukwe ffe ng'omugigi oguliwo olwaleero obako obwokubiri njagala bugende eri mwena mwena abantu b'omu ghetto abali wano n'abali eyo bitundu by'eggwanga eby'enjawulo mumanye nti ebiri wano byali bibaddewo sebagala bwe yeesimbawo ku bwa meeya ku abantu ba ghetto twagamba tufunye meeya era sebagala yali ghetto meeya era kutwajja confidence okugamba bwe tuba kubeera na ghetto presidenti bwetubenamalirizanga ndi wano basengera nyabo kakati era tulina n'omulimu kubanga taata waffe oyo yatuziga ffenga ensigo kati tukuze tumulisiza tulina okutuukiriza ekirooto kya sebagala yali agenda mu state house so ekyo kibeere nga kibalimu mwena abaana ba ghetto gye muli mumanye nti wadde batukasuka kulaalira tulinaku malo na biyimba obaka obusembayo nga mba waggulu njagala bugende erimmwe abakyala abakyala abali wano n'abakyala abali eyo abatalinaffe wano leero sebagala yajja ku disruptinga status quo sebagala yajja bikuba biyiike ebidde mu bantu era sebagala bwe yajja abobomuka ababaku abavuki bamanda abavuzi ba boda batandika okwekkiririzaamu kuba bamanya nti waggulu balinayo munaku munnaabwe ekyo kyasulaku abavubuka kyasulaku abantu ba ghetto bwe kitali basitulamu abakyala njagala mumanye nti mulima mutuliddemu olukwe abakyala mu uganda yonna njagala mumanye nti eno uganda si abaami buka abakyala mu kampala njagala mumanye nti kino ekibuga si kyabaami buka njagala mumanye nti kino ekibuga kyaffe ekinyonyi kiba n'ebiwawakiro bibiri naye ekiwawakiro ekimu bwe kimenyeka oba bwe kizibibwa ekinyonyi kibeera tekisobola kubuuka kino ekibuga kyaffe ffenna banyabo njagala mukimanye mukibulire ne bawala bammwe mukibulire n'abaami bammwe
Yagamba kameno baga manti Uganda. Bweranga nyumba. Ekibuka Kampala lietiro. Kale ekibuka Kampala bwebanga lietiro. Kiri elimwe ba mama. Kiri elimwe ba tata. Kiri elimwe ba nakampala mwena. Okutubulira. Obange nyumba mama aga lietiro linyirire. Musindika yo mami. Oba musindika yo mchala. Bweranga nyumba mwena. Basura Manyamo, Erikambo, Momuli, Erasiki, Akubitamo, Tonori, Rangulu.